Kwaniriza nnyo ku 89 akatonyesenya radio Nabasa Fama osibati omulungi agyekuumiddeko ziri 8 ez'amala g'ekyemisana kaseera kamawulire. Entiisa ebuutikidde ekyalo ky'Emutumba bba ekisangibwa mu town council y'Emutumba mu disitulikiti y'Namayingo naddala mu maka ga Masaba Richard oluvannyuma lw'omwana ow'emyezi 4 gyokka okuba nti ajjiridde mu nnyumba ku nkya y'olunaku olwaleero. Okusinziira ku bazadde b'omugenzi, ku nkya y'olunaku olwaleero bagenze mu nnimiro wabula bagenze okuwulira amawulire nti omwana waabwe ono omuto ddala ajjiridde mu nnyumba ey'akasiisira kw'otadde n'ensimbi zaabwe zabadde bateekateeka okuba nti bagulamu akataka nazo ne zisiriira. Nderenjire mu ndalo nefunya nweirya jana ngati mwana we enyumba eyire mu nyumba n'omwana wesayire mu nyumba yosikine tule humwana mwana atahola bilaye nyala kupasibiriti ngadaho wambise etala nani nibitira na lenyumba sende cyangwa kiyire twale samfu vela ndudaho cyokula nenderoba niza Masaba Rejat mwana ayirire mu numba mbayirenjire mu nimiro ifunya amawuliro ngamaze basawe bayirebise otidi erira mu mwana obuliri sente mitwalo 7 zirire munda omwana okubawa atategeera aliwo ayitisuubirisa ng'asobola kwokya bbe oyo omukesi tasobola kwambya etaala. Ogenyi Patrick ya ssentebe owa town council y'Emutumba akakasizza ekikangabwa kino bw'atyo n'ategeeza nti ekiviiriddeko nabbambulira tekinnaba kutegereka akaseera kano wabula nga bateebereza nti omuliro guno gwandibanga gukumiddwa abaana abato ababadde basigadde mu nnyumba eno. Samuel Abanje yatusakidde eggulire. Nzo Ogenyi Patrick meya Mutumba Town Council tufunyemu ekikangabwa mu maka ga mwami Masaba Richard bunye kunjo yajja mu nnimiro wasigalawo abaana abato n'omwana omuto emyezi ekyemukisa omubi ennumba eyire yafiira mu mwana oyo ati twidi kizibu kiviirewa aye kirowoozebwa okuba nti abaana abato nabakuŋŋaaniza akataala kaya omwana yaya eno sawe n'omwana ebisigalira bikaali mu muliro ati kenenda kale tunakumutoola poliisi etuuseewo ekoze ogwayo erikola ogwayo etwala ino kulabula abantu boleka abaana abato waka ekibiti kikweke takita kumpyawo te n'abaana abato boona okubaleka awaka bonka kiba kikola bubi so tulabula bambi kino ekikangabwa tikiba tikibangawo okukasookedde mba mu bukulembeze aye nga kitutwala kitubisiza